rahmatullahi wa barakatuh mega nakula musako na kulabira ali mutarama yanja ali kuluka kwa Afrika ali mchondo cha Arabu ali mu Uganda ndio mazo kwa dakika YouTube channel ndio mtaliki nkata musako na bitu mbantu so kwa nti njogera kwa nayo kusabanga nange sejje mtama kwa mugurumize mwesinze musabe atogumikize cyo kubijya gari nsi Uganda kuri gongero kali olina abakungi nabo okuri ona bya ni muonge na in UP wale boma yanja Robert na Katonga wamu no mukuru yagamba yabikoho byaho na rebo Richard ile cyankuba sajye mbagubagu nyako batugera ku nsongo na ku rwalero iyo kuba nti nenge sa kuba nti byogera ku nsongo yako batugera ku gera ku nsongo ya busibe njaro kuba nange pese dobozi yange waneno mukutu guneno nga nega takone Uganda bonna bala bananje abalumirirwa banayo Uganda banabo government settlement ngira kuba njida musira nyo kusibuka mpisa nina ngira kusibuka kumpisa ngenda kwasaba mukomeda ati bogus system of arresting people ngiraga bogus kubanga bogus kubanga timira che mutemu gobera mateka bimungira je mukola mwe yamwe gamba si ya chigunjufu omukuru achileo kivumbi nsegede konti ya atedo ageze mukoti masho na charging okuba ndi bamusanze ni nyota za left nut zitu left nut na ye insongezo baneze mukolamu banaga namba sindikiriza nyina mbagigiriza nyo omuntu ageze civilian civilian omuntu civilian wisa nkonga yamba de overo ya NUP wisa nkonga de ngamba de bareti ya NUP zira chara kutebeche NUP by the burundi kumu kuchanga mbao na hiyo mkulu yanyaliza chileo msajja munene nyo na mutia ene kameramani wangi na sina yagala kudumbega nimuga aja tugende msajja mwogufu kameramani yali ya chumi ya bode na gawa sikari tugenda wao ni ngamba wete wa kutia anza tika panti ya kuzi pati rotia wabaru kaidi banyaniza bulungi wabara mechile vini wabaru kaidi msajja achire umenyini nana office ku office muku mna ngamba ntukule ya uchino ntukule ya uchino ntukule ya uchino msajja mna mauli ngamba wabu inachira wakala ukura unasebo janga tukuaniliza so neo unyeje bia avude simula kunga yamba debe simula kubade ngamba de chambaro chona chasangi dua nevi intu vyakole dua na ye mutika wa masaba mkulebu kwa sabuni ya mateka ngangata kumbela ye mwe tulimukowa yelimu ulalive abaka ukuli honaribu semu junganda Ingrid Tunawe ukuli Harald Kaija mkwano gwange ukuli Lord Mayor ila suru kwago wade muduka duka ila mkwano tukenja wade kusipie sao nenge nsonge batu teyo kumande wade bala gota yumativu wa wengave kalakasa wabana babako ati wa mugangali Kenya jivu ndeko era byayogerwa waka mabega kawo nti bamukube bamukubayo che kitebe kya Uganda Kenya walo mkuru byogera kuwa no mujukira tutanga tuogera batanga tuogera kuba be bamukuba ati tani sokoti ngo bwano obuto buliye bali wakuba mwakana kagambya bwe kati oli mulangi eno sho jimma oli mulangi shena abantu bagiteeka muddatu obusanga ata mulangi waliye bantu kututasobola kuotinga mulangi nokuita ita abantu abalangira mulangira bango bulangira kibe ebe zibera birth rights zo Wachiwe. Nuna ngiro mujeko. Kali, abasaje abanda balangi bokubanti no, bade kimza ngya treason. Bali de munsoro chi. Sika na kuogera nyoko nsonge eyo. Na lebo mayanja. Nsonga chimanyi zoba de mwa kati olwa lero. Amazima ge galiwa. Who is to blame? Nenda kutani. You said if cause ekimala. Ngenda tani ko ko statement. Wabye nabye nabye mpulira nalabanga mkuru wange nanga. Ndagalo msaji. Simanyirwa ati ndoza je agenze agenda geza ko komya we kitiba che enanga wafe enanga we chimulete enanga wafe go tubade tumanyi ya fudulu ko muyo enanga ba muleta okumunu na enanga omuka mamwe chimulete enanga yajanga na gamba ti according to the intelligence that we've got olwa lero njagala gamba enanga the intelligence in Uganda is not intelligent kadem the intelligence in Uganda is never intelligent That is why era echo chechileta credibility ya jeno koti masho president Museveni achimanyi tebe atasking omukolero omulimu gwa intelligence abali mu chokuma law and order they are all incompetent twali wano kusho ekisajja ne chinkubira simtinga halo mayanja nze director wa iso bangambye mu planning which imbecile do that kati nze mayanja ku training ze mpisem bai esebo tutegeka tutude wano wansi wo muti and that fool signs my tax assigning omusoro gwange but that is the quality jatua basebo ne banyabo chiza besije abadenga kumpi bwo munga atugamba Uganda yava ku rugudo
olwabalwanya mu nsiko. Baalwana okomya wenfuga y'amateeka mu Uganda teriiwo. Lwaki teriiwo? DPP asankisoninga atya fayiro etwala viani mu kkooti leeta alone n'alimandingibwa. Because twandibadde tulowooza kipoliisi bw'egenda n'ekola intelligence yaayo nga bw'egikoze. Office ya DPP, custodian wa constitution n'amateeka gaffe. Bebandibadde bakola interpretation kusinziira ku bano bye baleese. Nti bino biri tantamount to this or not. Kati okyajinga otya abavubuka abato. Bazzukulu they are four. Nga bakozesa constitutional prerogative. Ani? Provision ya constitution. Kwanga constitution ega nti wanabeeranga w'ekisoomooza ensi. Abannansi banaakozesanga ebyolw'okulwanyisa byonna bye basobola okukozesa. Okulanga kolaki? Ffenna tukkiriza nti obuli bw'enguzi busobola okusaanyaawo eggwanga kubanga bwali maze. Leero pulezidenti wange Lydia Sirukwaga agambye singa Uganda yali kampani it would be now under liquidation. Techalina ya direction in the business sense singa esaana kuggalawo. Oba okitegedde? Akati tuba tusuubira nti mu biseera ng'ebyo office ya DPP eja ku prevailing on behalf of the citizens nganti anti viani tiyabadde ku nasarodi nchocho ngatambuza bigere nchaha ngakutemanira chat nchaha ngeliko bigambo ki nti Anita must resign. Now how does that become a crime by asking a public servant to resign serving a mandate yang to resign? How does that become a crime? DPP na sanctioninga ne wabeerawo ne honorable judge magistrate na atula na yambala n'ekiviri ku mutwe naye naawole nasoma charge sheet efaanagana bw'ekyo. Kati Museveni bwe yategeera ebyo n'ateekawo kikooti kiri kigeno kooti maso kuba ebyayo byangu. Ebyayo omulamuzi omukulu manyi gwoti yegulira erinnya ekooti bagituma kooti ya kooti oba musajja watu aliruddawa baamwozaamu ne bakasuka kasasiro. Kakati mweri kooti omulamuzi omukulu bw'atuula batudde nabo benchi nga bamwanjulira ssebo w'ekitiibwa omulamuzi kkooti yakamala okutuula yagigula bwe baba bagigalawo tera ewuliriza emisango bwe giti ne bwe giti. Kati mu kkooti eyo mulimu gwe bayita jaji advocate yawabula pano yaki y'abalamuzi naye oba amateeka agageye yagawandiikawo oba yagasomerawo tetumanyi. Kkooti eyo tebakkirizayo bannamateeka abateekeddwa era abasubscribinga mu law council. Oba kitegedde? Kati ekyo kikooti ekifaanana bwekityo Pulezidenti Museveni kyayinamu essuubi bano bonna baviyani bonna bakandidaati beeyo lwa nsonga. Eyo teri mateeka. Eyo biragiro. Oba kitegedde? Kati gwe olw'okuba wabulira nno mateeka tosobola kulaba musango gwa Akireewo. Akireewo yandiyambadde engoye ze zonna zonna singa yaddaaga singa Muhoozi abadde mukwano gwe. Akireewo yandibadde asobola n'okubba ekyalo. Singa abadde atambula yeesibye ebisanja mu kiwato ng'omulalu. Naye kasita Akireewo yafunako sayidi gy'akolerako nga tekkiriziganya na bano. Nze nagamba kabaziguluka. Basi mewuwe ne bajja amategula ku nyumba tolaba agamategula ne bagapangulirako banoonya emmundu banoonya bomu banoonya abayekera ba traininga banoonya yali nabo mu lukolo lw'okutta Pulezidenti Museveni. Naye beetooloola ennyumba ne bagenda mu wardrobe ya mukyala we Mukama Katonda amuumize mirembe kuba yatuvaako. Ne bakwata engoye abakyala balina engoye zaabwe zitali public. Ne bazikasuka ku dining ne bazikasukamu banoonya ki mundu byababula n'olwaleero. So tulina olutalo olunene. Era ffenna tuli ba victimu ba kkooti. Nze bwe mba nveeka ngamba abantu tulabagane nga nkomyewo. Because siri sure. Siri sure nti nakomawo. Lwaki? Olwaleero tubadde e Katonga. Abakulembeze baffe nga bakulembeddwamu chairman ambassador wa Swabirigwa baageddeko erimu bannamawulire naye abamudomo sibalabye. Ne banyonnyola ebyali e Kenya. Ne bagamba ne we nandibadde tuteeberezebwa okuba abazzi b'omusango twandivunaaniddwa kkooti ya Kenya. Okutuvuga mu mmotoka amatumbi budde nga tetumanyi gye tuva gye tulaga. Bwe badde batwala ono omusajja mwali musango gwa Konyi abadde awoleza ebweru badde nga tebamugwako ne bamusiba kyo badde nga bamubuulira nti ku lunaku bweru tukutwala mu kkooti ogenda kulinnya nnyonyi wanootambule bwoti bano baabavuga nga we balaga wakuteebereza. Ne bagambye nti
bino byonna byonna ebiriwo tetubuuza Uganda kuba Uganda tugimanyi naye tugenda buuza Kenya kuba tubadde n'essuubi nti abaabe Kenya bali waakiri waaki mu nkola y'amateeka mu kwagala okulaga obulumi bwaffe tugenda kutambula kuba okuva e Katongo okutuuka ku ofiisi ya ambasa ya Kenya Kinyana Mpini obadde tosobola vugawo mmotoka kituufu babadde batambula tubadde tetunaba na maliriza lukiiko ng'aba mutamanyanganda bazedda balinga ensowera oba toziise ne zezereeta era abo bagezezaako okutambula ebitukomera bibiri bonna abadde bamaze obakwata oba nabo babavunaanye gwa butujju lwaki so, abantu bano lwaki baakwatibwa abantu baakwatibwa lwa nsonga gavumenti ya Uganda ekulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni yalemwa da mandate yayo era mu butuufu nga Richard bwaboogeddeko nti Museveni akimanyi nti abantu baaliiridde omusolo gwabwe mu zironi ze yeewola n'azikozesa ye byayagala nti abantu be yataddeko okusasula fayini ye Congo gy'oli ffe twamutumamu olwo olutalo saawa yonna bagenda kusituka bamukwate bamubuuza ebibuuzo ebizibu kyovaola bayagamba baviani mema mwagala okwekalakasa olwanguzi mujje wanakalema ye lwaki mu kinaana teyagende waito jogo ye yagenda mu nsiko so President Museveni is a suspect. Okay. A crime suspect. Ochiulida. Era twatuza press conference ne bakire kyanku bano twaganti your parliament is now a crime scene. Teyetaga na bana baffe kulambulayo kubanga bagenda kuyigira ye mize mibi. Okay. Omuntu ali mu parliament mu office ya speaker si roro modo. Si influencer, si positive influencer. Wabula mukolobezi mayanja. Neka nokugira. Bwetwa bagamba it is a crime scene. Kati bajisirako obuwero buno crime scene wedde milimu kati obuzima wetusumbirwa ye wano nti bwetumala okukkiriza nti parliament crime scene bwetumala okukkiriza nti abatwawo obuvunaanyizibwa bwaffe bakoze gadibengalye bwetubikudde constitution tukole kyetulagira judicially ne security for organizers nezituliamu olu akiwulidde neewuunya omulamuzi atuula ku benki n'osoma charge sheet ng'ovunaana abaana abenkana via ni muwonge nti bali common nuisance bana abalina zidiguli yeyo state ewuliriza ddi bannansi nga balina issue kubanga wuliriza bano baali beekalakasa mu nguzi naye ng'era waliyo ne section y'abamemba ba parliament abaagala okwepiitinga ba commissioner ate speaker commissioner Wachitakedi. So, at what time does judiciary listen to these voices out of court? Neye teka neganti, bano we wana abaleta, nja koze sobu yi nzabunu, and nga mfa jori, msa mkwa tatipa kubano waba, bambiba mamu, msa tumomu kaga, obwa treason, uyi nza guwagira koji. Nga kugambia nti the intelligence is not intelligence. Kutati. Bwe nali ntandika ebyobufuzi banvunaana concealment of treason mutu atuze enkiiko empigi ewakiso emubende ekapera byongo ne tuwa abantu emmundu n'ebiringa ebyo n'ekigendere ky'okuvunika gavumenti nze mayanja sirabagana ku pisito sijikwatangako na mungalo naye banteeka mu kkooti lwaki tulina amaanyi era lwaki ffe ebyo tebitulya because tumanyi nti balooya be tulina at the end of the day bajja genda bakubekuba emitwe gy'abalamuzi paka lwe banagugumuka bagambe you are not guilty ile nsho garachi tutude wan one of vian ukisokera dala njagalo kunenya abe FDC Katonga bano benyini mutunulire bakoze bubi iyi ate bakoze ekisoka bakoze ekikolobero ekibi ekyokutwala ekiwandiiko nga tebatuyise tubawerekereko kamusango gutusinze kubanga labayo ekisooka ffe bamuwonge tetukyayina byakukola KCCA nkugamba tetukyayina byakukola nze siina byakukola bangi benjogerera nze bwenzija wano nakugamba tondabanga kituufu kijjukidde bulungi we twali tukolera KCCA tugobawo we twali tusula NEMA yatugobawo tetukyayina byakukola tubategeeza mutandike okutuyita tubawerekereko ebiwandiiko bino bikyuka abantu bategeere tutegese okusaba sebo mutuyite tutegese okusaba wakati tutya baviani bano bade mukomera baga nti
wali ya baba tu siza kwa guwabuli samani kati tuwa gara kusaba nti Daniel wewa msula mchinyumba cha mporogoma yali sale ya chuse mporogoma nizita mkola chini nizita mkola kukula kati nafaba asa tumuomu kaa gavana nava lalabo nava limunda tu inakuwa wonga msala so sabu tuvaise ekatonga wagule noru nakuruwe nchaji mpira zera mbidabi ya kukundi yomaimba de kukoti waluwa vana vivatadele ilova Habibu Buwemo wa John Bosco Seru Nkumu ne mbidaba ngomu waka wa parliament honorable Wechi tiwe mulamba baba kutempale bagenze gundi ziri wagulwe amakoti gali wagulu nengamba bano lwachi te batu yise okubawerekera ko okutwala ekiwandike ekyo ekyo mulembe ngecho ekyo muzi wangala bayo bano batu te ekiwandike kulwafe bana Uganda kitufu ene nsonge singa ne bali asatu mu mukaga bebakwatu ingazo kusinga nga zinyo no kulowoza kyosobola kulowoza tikubire mutochi katika nkubuli omulamuzo omulamba nakwata bulungi kubanga nze kyobola nakugamba abantu abasinga abalamuzi bana abasinga basiri si kimenya wo omulamuzi akwata natwala omusango DPP nateka ko omusango gwa treason naguteka kubana bwamala ne bagutwala enakawa abana ne bavuga emyezi mukaga ne bamane baga nti eno koti ebadde sema kuno omusango taina buyinza DPP no mutwego no busiru wo ne state wo lwacho omusango guno temwagutwala mu koti eye yali eino kujuza mu musango okwandi bagoolezamu ebintu bino babikola okukwatirako bannabyabufuzi ti munnabyabufuzi kati ngono mayanja mukwate mutekeko kino kisango togenda kukimusalira nekyo bakola kimutekeko kine myezi musango mwaka guno mocha nyamalira obudde umalira obudde bayira issue endala era lukwagajogeto ya bail of fees mwasa sudemeka basudemitwalo 10 mwe kali ne waliogo basa ne waliogo basa la milioni ya 5 waliogo basa abakorruption babata de babere wade babaje kwa 55 bana mujusise bani 55 abo bandi baje kwa 10 abo bali babbi abandi baje kwa 10 tugere mazo chenja kalogeza ko kukulaga nti bino byenzije nkugamba ebitongole bineno ebyandi badde biwa abantu obwenkanya olede byawambibwa date biriwo Ero litakugamba nti waliwo wano koti zino koti za kisekwa. Batu kisekwa sebejayo obwerufu. Eno zino zola za kubanga gwe musingi ko twazimbira judiciary ya Uganda. Kati kankubuli ekintu. Wano waliwo musango gwa kabaziguruka. Koti ruling namba ya gano omuntu ye na civilian okumuoze sanga bamuoze samu ko Mujukira bulungi. Naye wano kano Museveni akulaga nti bana abantu agenda kubatwala babatekeyo. Omanyi mu buzuwe mwina buli obuzuwe bungambe. Wano mu Uganda tuina bakanaba. Babiri. Dr. Kano Chiza besije ne kano Museveni. Echo bo yagala obato yagala va ku bino byebewa. Koti zatula nazo. Bali kudala lya kano te mumba wambu si bino byo se chovola banewe basanga obajeno siwa kubira salute kuki bali imba si bajeno lutenda ndi bali kulevo efo be wabwe kanu baba kwa kubono bankata ubo jambo sa ja jambo jeno jambo wani uwepe nani bujeno wewe wacha te munyi no likano te werimba nawo lwanyi ntalomeka Njagala nkubulire nze wano nesitula nengena nenda basejusa. Omala si baita bajeno. Neta sejusa. Sejusa natubulire na ina jeno bijiro oyo gola. Sejusa natugambo lutalo lwali luganye nga baduka baddaye ntalo ziganye. Ne wakati wali tojoko ntalo nga balwane nyo jinegwa. Bano balonda chapa mumanyaga bwe tumalira na budde. Tebayina wacha wewe wacha. Tobimalira konenga ngazira ku nsonge enkulu wanene. Ngawumba. Yanjagala okutegeeza. Bino byolaba bebakwata abaana 36 mu nkola eno ey'ekijega. Ne batwala ne babonenera obudde bwabwe n'ebiseera byabwe. Ne batandika okubajiwetekako emisango egyo. Nkata tetubeera bubeezi wano tutandika kuyimirira. Tutandika kutuula. Ebintu bino tutandika okubyogerako. Nebikola tutandika okubikola. Kubanga okutya kw'ensingo okubeera nakwo. Olwalera akirewo. Olwalera baana basatu mu mukaga. Naye enkyama yanja nkata mwebe batwala.
Nkula ilira wano mkata. Tutekwa kufanga waliwoche tuogera. Abasajja bana abayekera tebatekwa kukuru. Tebate kwa kututange mikono tulibweba tinga tusizize. Tetusobola kubera mu nkudi nge gwanga lino ligwawo. Newe kunaba kujja yoga mu buto. Newe bagenda musawula tujja kusawula okulaba nga abantu wano tebatutulako. Bononye generation, bononye future ya abana. Abana bebaku atagwenze nkugambye wano mu pulyambo. Baku atabane kalangala. Baba sibye miyake na omuchalo yo Olivia Rutaya yaleka abana baba to toche yo jomu yisi zamu gwo olowoza alowozachi omwana we gwo olowoza alowozachi chechiche na kugamba wano mwamsewe ni ateko kumanya kati abantu badiringa na vo adiringa neba muonge ngateba inachebatia ngateba inachebafirwa obado diringa neba lierivo ina na vo ebizimbe mu Kampala. Fete tuina bizimbe, tetuina achi, tetuina chetutia, tetuina chetugenda kufirwa. Na bakazi tetubaina twa babakazi batu mate tubalisechi. Na mayumba mwaga tugobamu. Yembea je mtu taddemu. Era njagala okubabuulira. Njagala obubaka buno bugende oyalooza nti kati gwe oli mu free zone mbugwe bino tebikukwatako. Abasinga balowooza gye baali nze bibakwatako. Nze nalabye omukazi nga tuve ruziro omukazi nga akabira omwana we. Naye nawulidde sanyu kubanga omukazi ono buli we yalaba abaana babendi nga babatta abaana babendi nga babasiba teyasirika kati ke kaseera nga abaana bamwe bali mu ki ky'ova olaba njagala okumaliriza nga ngamba. Famire abaana abo abakulu awe basibye asatu mu omukaaga nsaba abaganda baabwe baani bagume ne bajje mu lutalo. Tusaba abaana baneno nga fena tuli mu lutalo tetugenda kutuula gye tugenda okutuula tusobole okwetaggululako enjegere z'obwannakyemalyo zino zetulina zeze tulimu gugenda kubeera mulimu gwaffe okulaba nga tuteekawo Uganda eyo gye twagala. Nkata nkubuulira omanyo ino rusago sago. Bwolira woza nti gwanga nzage ndo ndi kuzimbira. Ogenda kufa mukabuli bakuteke mukabuli. Etujana kufuna gwanga lotelika. Nga nokuzika nga twene bakuzika. Okuzika nacho tuba tukuwadde ekitibo. Una na Richard. Nsebo. So basige na zikudira. Njagala kutandika nga kugamba. Jino butwa bu in expired date. Wacho dalise na butwa. Ati nkugereze. Nti gwe ne bobera mukambu otya. Ne bobera watabu otya. Kuba no butwa. Bwonya soda nga iseko. Afuka butwa. Kitofu. Ne ate waluwo butwa. Obuli expired. Obuli expired. Wabu fukachi. So bana balooza nti boss bote bayiteko bakuyitako Museveni yagambe sawa yonala bakatonda ayingidde ekinaana bino yeta tabitegeeza yeta tabyogera mbu yagenda yeri agamba bano beetereze. Okay yeri agamba bano beetereze nzikacho manyite sawa ya lero manyi janita bwabansiba bwemba saba bail. Anita bwansiba nina engeri gye nina okusaba mu beiro otya kuba mumanyi baloya be bajja kujja bagambe ize banga tabubi nti mayanja wachika kundi lwaki yali best man wo kati nja kujja mu okufuna beiro no wente no wose wati no wente ndabe bwana ngamba bwati lwaki wese wante cheya mani wango wechalo yaino kuneyimira aleme kugamba njade barua njade barua waza tali ekirungi awagira byenkola byokola byenkola yagenda okujja okuneyimirira njagala abantu ab'omuzizi bajje beyimirire nze nze lucholo wabwe mponga byoyo juzi wano yanvuma obusiru naye ndi mu mativu ndi proud n'okubeera obusiru bwange kuba njagala Uganda. Okay nze byobusirusiru byabwe balabanga byenkola.
byebigenda okununula Uganda emisango gyonna gyonna bazze bagitufunaana era kyemmanyi ogwo omusango okulabikako gwali guvunaanibwa FDC omusango ezo guwulira mu matu gange n'empoza gye yaguwozaamu n'okubanga essaawa ya leero yabagamba bannange nga tetuwoza nga bamudduka buddusi kati tasobola bantu bujega bwa busiru bwaki nabaki okubanga era bazze mubagumuvunaanye treason ogwo omusango gwasooka kuvunaanibwa besi n'aguwoza neguddamu neguvunaanibwa kabaziguruka era n'aguwoza mama era bo balowooza bajega bakyusizaamu ki wabula ate gwasooka dokita kiza besiki n'aguvulunga n'aguvulunga kati gukomyewera ku baabwe bo basiru banna bakyo okubanga babavunaana musango n'omusango gwa terrorism omusango gwa treason gulina ingredients mu penal code no any attempt to overthrow state by using of arms kati babadde mu workshop bajja kufuna emmundu era sajja gamba no bawe kitebe no wakana era zilagala nkubulira bano bafuka butwa bayita ku lwakuba tebannakkiriza bani obutwa buli bani abafuka butwa obwayitako balowoozanga luli nti basobola okututta tebakyasobola butwa obutwa obutakyasobola kutta bantu kuba bali expired nkugambye nga ntandika Anita Mongi bali lawyer we yali alwana okulaba mbu bulola tafuna beyo olwokuba yafuna best man omusiraamu olwokuba mu chachi zonna eziri mu Uganda yasalawo okugenda mu chachi esabiramu ennyabasomali olwokuba nti bulola mu bwabulola bwe bwali talina kuba na maka asatu mubwabulola bwabulola talina kusenguka kuva mu zooni eno okudda mu zooni endala nga bagamba mbu akyukakyuka nnyo so kati tumanyi engeri gye batuvunaanamu emisango egyo era byakimpatiira byakyewusa byemmanyi nti FDC egenda bivunuka mu bwangu bw'embiro wabula kyetutasobolera bbagaya nti bayinza okunoonyayo kati omusango omulala ogw'okututeekangako ffe ogusobola okutubeezaayo nze bansibako omusango nga bagamba baasooka ne banteeka mu gundi oba baagukola mbu attempt to commit a felony nembuuza nabadde ngenda kukola kiiwa wabadde oteekateeka okuzza omusango oba okukola nembuuza guliwa kuba banzija ne waka nga ndi kabaasi gye bateekanga nga ngamba olaba mpangadde kire kyankuba n'enkoona asatu gano kankole basidde kabutufu kanjaganye kuba siize nali neeraba nebanjuula nebankuba ekawempe wiiki nebankuba eruzira wiiki banziza eno mbabuuze ne musango ki gwe bansomera kuba banyingiza mu kkooti ennabweru saawa bweziti nendaba omulamuzi awo yali afuluma ng'alina mu mmotoka nebamugamba owayeddayo tulina gwe tuleese era bantuusa eruzira saawa nga ssatu bantwala nga mukungu saagendera mu bbaasi nembabuuze ne musango ki gwe banvunaana nakuba nti amama kolo yannyambako ne banfuza omusango ne bakijjira naye nkyaba banja sente zange miliyoni ebbiri zetwawaayo kuba omusango omulamuzi yagugoba ate nga ne mukweyimira zaali bbiri naye bakyaganye nazo zimba so obulyako obuli ku bantu bano tebulowooza nti bugenda tukuma bukumi nga tusiriza tujja kgenda ne bwe binabagenda mu Congo ne bwe tunaba tugenda Southern Sudan tujja kgenda kuba wano Uganda tokyasobola kusomerawo kusuula Museveni tokyasobola kugamba bantu Museveni mubi bw'ono obagambira nti mubi ate mubamo bennyini mubennyini bogambye mwe muli omubi ffe twali wano nga tubagamba ne twayogera byali byala ali ng'ensi yonna empewo yabiwulira kituufu mu bannaffe be twali nabo be bagenda ne batandika okugamba nga mayanja kuba kuolwa amasimu gankubirwa kire kyankuba amasimu gankubirwa naye nga gampayiriza okuba nina byenteeseteese ne mayanja nga sibimanyi ne ngamba ne bano siize siri kikoko kizungu nze ndi kakoko kaganda ndi waggobangubye era bagezaako okunjigambu bankwate ng'obudde tebunnatuuka bano we babakwatira nga nze tebasobola ok
Okay. Kubamba manyi nze bwe mbana ateeka change sikula kusula mundu. Era kwolu lwakuba nti twali nyamu. Naye twali tusobola okukola kwali successful. Kuba tukumanyi tulina obukodyo. Bano bakyali bafala. Nze kubuulira bagenda ono abadde agamba nti si bakkano si bajja. Naye gwe olowooza ng'obusirikale tebukookinze mmundu. Obusirikale bwa Museveni nga bw'obulaba bonna butaano ky'ogamba bunzija mu nfu nga sikkiriza. Nga tebukookinze mmundu nga bugambye kukutwala. Ne bujja n'emikolo gyabwe ne bugamba kire tukutwala. Munsobola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nagana kwebaza abatugoberera. Sigala ngu tamba na fe, tati nkata ge manya. Obusirikale bwa Museveni nga tona sibula. Muntu omu, asobola kukuba omuntu mutano. Omuntu omu kwa mutano? Ayo, asobola kukuba mutano. Chemuzako. Kubanga, wachi chino chikugamba. Bana babwe, bana banywe da mata, bana beba si, beba gaina. Ageza kwa confirminga chena gami. Beba gaina. Mano wapi wewe. Abude makerele. Masewe neva nyabo. Oruna kwa rokusa tukuchitebe katonga. Tutegese ye chotu. Bajaja febafu nangeviva somo za bazungunga babalisa akajiri. Abebu nyoronga badu kava slave traders. Mumarungwe yobaku mangevi oto. Ne baba ga strategies ezidako. Basebo tuli mukuteeka teeka ekyoto ekatonga tugenda kukola ebintu bibiri. Tugenda okusabira bannaffe bonna watali kusosola mu kibiina kya byabufuzi abakoseddwa abo bebononeddwa obudde mu gasango sangago tugenda kubakoola tugenda kukola bibiri. Tugenda kubasabira mu bukulisitaayo ne mu busiraamu nene okusamira tugenda kusamira ekatonga. Ekatonga bino ebintu byaweddemu okusaaga. So bw'oba ogoberera sheno buli lunaku yitako ekatonga olabe enteekateeka. Of course y'ensonga lwaki ffe abamutegeera enkuba ye bagambye nti ne bwe kinaaba kyetaagisa kusamira tugenda kusamira nga tukoowoola emmandu emisambwa n'amayembe amatabaazi gakuuma abaana basinga mu Uganda. Museveni atweme kujja kulwa kuba mumusabira na mirembe bwe yataasamira Sudan yabuuka nte omanyisha ekitegeeza. Assalamu alaikum warahmatullahi.